Essula ey'ekkumi. Mu mwaka ogwokusatu ogwa Kuulo kabaka w'e Buperusi, ekigambo kyabikkulirwa Danyeri eyatuumibwa erinnya Berutesazza, n'ekigambo kyali kya mazima, ze ntalo ennene. N'ategeera ekigambo, n'ategeera bye yayolesebwa. Mu nnaku ezo nze Danyeri namala ssabbiiti 3 ennamba nga ndi mulumbe. Saalyanga ku mmere nnungi, so n'ennyama newaakubadde omwenge tebyayingiranga mu kamwa kange, so saasaabanga mafuta, ne mmalira ddala ssabbiiti 3 ennamba. Ne ku lunaku olw'abiri-mu-nnya olw'omwezi ogw'olubereberye, bwe nali ku mabbali g'omugga omunene ye Kiddekeri, ne nnyimusa amaaso gange ne ntunula, era laba, omusajja ayambadde bafuta nga yeesibye ekiwato kye ne zaabu ennungi eya Ufaz, era n'omubiri gwe gwalinga berulo, n'obwenyi bwe ng'okumyansa bwe kufaanana, n'amaaso ge ng'ettabaaza z'omuliro, n'emikono gye n'ebigere bye byalinga ekikomo ekizigule ebbala, n'eddoboozi ly'ebigambo bye ng'eddoboozi ery'ekibiina ekinene. Nange Danyeri nalaba bye nayolesebwa nze nzekka, kubanga abantu abaali nange tebaalaba bye nayolesebwa, naye okukankana okunene ne kubagwako ne badduka okwekweka. Awo nze ne nsigala omu, ne ndaba ebigambo ebyo ebikulu bye nayolesebwa, so ne mutasigala mu nze maanyi gonna, kubanga obulungi bwange ne bufuuka obuvundu mu nze, ne siba na maanyi nate. Era naye ne mpulira eddoboozi ery'ebigambo bye, era bwe nawulira eddoboozi ery'ebigambo bye, nali neebasa otulo tungi nga nvunnamye amaaso gange nga gatunuulira ettaka. Era laba, omukono ne gunkwatako, ne gunfukamiza ku maviivi gange n'ebibatu by'engalo zange. N'aŋŋamba nti, "Ggwe Danyeri, ggwe omusajja omwagalwa ennyo, tegeera ebigambo bye nkugamba, weesimbe, kubanga eri ggwe gye ntumiddwa kaakano." Era bwe yamala okuŋŋamba ekigambo ekyo, ne nnyimirira nga nkankana. N'alyoka aŋŋamba nti, "Totya, Danyeri, kubanga okuva ku lunaku lwe wasookerako okuteekateeka omutima gwo okutegeera n'okwewombeeka mu maaso ga Katonda wo, ebigambo byo byawulirwa, nange nzize olw'ebigambo byo." Naye omulangira ow'obwakabaka obw'e Buperusi n'anziyiza ennaku 21, naye laba, Mikayiri, omu ku balangira abakulu, n'ajja okunnyamba, ne mbeera eyo wamu ne bakabaka ab'e Buperusi. Kaakano nzize okutegeeza ebiriba ku bantu bo mu nnaku ez'enkomerero, kubanga bye wayolesebwa bya nnaku ezikyali ewala nate. Era bwe yamala okuŋŋamba ebigambo ebyo, ne nkutama amaaso gange ne nsirika. Era laba, eyafaanana ng'abaana b'abantu n'akoma ku mimwa gyange, ne ndyoka njasama akamwa kange, ne njogera, ne ŋŋamba oyo annyimiridde mu maaso gange nti, "Ayi Mukama wange, olw'ebyo bye nayolesebwa ennaku zange ne zinziramu, ne siba na maanyi nate. Kubanga omuddu wa Mukama wange ono ayinza atya okwogera ne Mukama wange ono? Kubanga nze amangu ago ne mutasigala mu nze maanyi gonna, so n'omukka gwonna ne gutabeera nate mu nze." Eyalinga ekifaananyi ky'omuntu n'alyoka ankomako nate, oyo n'ampa amaanyi. N'ayogera nti, "Ggwe omusajja omwagalwa ennyo, totya, emirembe gibeere gy'oli, beera n'amaanyi, weewaawo beera n'amaanyi." Awo bwe yayogera nange, ne mpeebwa amaanyi, ne njogera nti, "Mukama wange ayogere, kubanga ompadde amaanyi." N'alyoka ayogera nti, "Omanyi kyenvudde njija gy'oli?" Ne kaakano n'addayo okulwana n'omulangira ow'e Buperusi, era bwe ndivaayo, laba, omulangira ow'e Buyonaani alijja. Naye n'akubuulira ebyawandiikibwa mu byawandiikibwa eby'amazima, so si wali ali ku luuyi lwange okulwanyisa abo, wabula Mikayiri omulangira wammwe.